Chibulu twakimala kyali kirungi nnyo. Kye kibulu kye nalabanga abantu bayimba ku luyimba ku luyimba luyimba ku I had a good time. Nali stage manager, so mukubo. Obuvuyo bubangawo koza abayimbi babangi nnyo aba baagala okuyimba. So ebintu tuba tubi expecting obuvuyo bubaawo, kyovola batubeerawo, tumanaginge anayimba, atayimba, DJ chi and things like that. Bobo berangawo tosobola bwewala. Sina buzibu naye lwakubanga because awo actually nze namwana okuyimba, si yeyangamba mbu ayagala kuyimba. Okitegeera? Second, let's show yali ya Weasel. Not friends of good life. Because ba friends abamu Weasel we yavirwako munne. Bantu bangi nnyo bamuvaako, including oyo musajja oyo. Kati lwakubanga yalabye opportunity egenda ku stage ennene, kyovola abamu baalabiseeko. But all in all, omusajja oyo yeetaaga obuyambi. Era ngenda kwogera ne Federation, tumusasulire rehab, agende awumulemukko akomewo nga ali young, nice and polite. I sijukira the last time I met him. Mujukira dda! Mu biseera bya Ready and Weasel ne Good Life. Edda! But simusinkanangako simuyinaako buzibu. Nze sina kye mwetaaza. Actually yeetaaga nze ne ba DJ bannange ne radio gy'abadde avuma. Okitegeera? Otherwise nze simuyinaako buzibu, simwetaaga. So waliwo ebintu ebimu nga ne mwana avuma tekirina kyekingasa. Yeekakkanye, yeebulirire, adde mu studio koze ennyimba ssatu z'alina. Tezigenda muyamba nnyo kiri awo. Alabire ku Weasel nnyimba balina ennyimba bina. Buli omu twamu ennyimba bbiri. Actually, yamala n'okusibula naga thank you because bitya n'atuka makati ate n'ayagala okudda. Buli muyimbi Nina Rose, Cesarasi, bonna twabawo ennyimba bbiri bbiri. Era ne Gift Ov Kaddo si yangamba omuteekayo. Nze kennyini nze nagamba, gift wali muteekeyo. Nina wali muteekeyo. Shakira wali muteekeyo. Nina just bawa nyimba biri biri because of time abayimbi bali banji nnyo. But it's very disappointing yokuloza mbu tumuwala katumuwala nireki tayimba ku bivulu talabikako ku mu association z'abayimbi federation taliyo kati wali kimurachi tuba tumuwalana just ndowooza ye because ne mu interviews ezimu ze nalabye nga atoma anyiga because tuina ennyimba endala zetuzanya tetuzanya zize. But Bienazude is yetaga rehab, yetaga gena na umuramu, na lekera wabikulia biya kozesa, vyanyoka. Tumutase. Biyari bintu biya balance. I think Afrikana yali ebanja, ne bandi yali tenaba clearing ila bulungi, chovola wa mwalimu, ebisere bebyo kusirika sirika muko. But ekirungi babisoti, nga shone gena maso. Abansalira omusango sibanenya because tebali ku stage tebamanya kiki ekyaliwo. So buli omu ali entitled ku kyonna kyayagala okwogera. But nze ndi grateful okulaba nga oyo musajja yakomawo ne mu opportunity n'ayimba crowd enene. Naye kibinnya okulaba ate ali eyo ali mu kuzoleya buzoleya nga ate nze simuyinaako buzibu, simuvumangako, simujereganganako, siina buzibu naye. Naye yaveeri ate n'alumba America. N'emigere gye yali akuba ku stage era nali mulinzi asembere mulage upper hook.